Okusinziira ku alipoota y'ekitongole ky'ebibalo mu ggwanga ki Uganda Bureau of Statistics ey'omwaka guno 2023, omuwendo gw'abazadde abali obwannamunigina oba bayite single parents ng'abasinga bakyala oba single mother gweyongedde nnyo okuva ku bitundu 20 mu 2020 okutuuka ku bitundu nga 3 ku buli 100 mu 2023. Ensangi zino abasajja bangi abeesuuliddeyo ogwannagamba era abasuulawo bakyala baabwe ne babaleka nga batoba n'abaana bannamunigina. Abaana 5 ne bafa n'ensigaza abaana 5. Omwami wange yapaala n'agenda mu bakyala abalala n'ansuulira abaana abo. Nnyo agamba nti okulabirira abaana abo okusomooza kunene gy'ali. Tubadde tukolokotanga ebigere bimolokonyi n'ensobola okufunanga esente ez'ebitabo, sabbuuni. Ate Justin Nakabuye omutuuze w'Wankacu mu ttawuni kansi ya Nakasongola yafiirwa omwami we n'asigaza abaana 8. Yabaleka nga bato nga bakyalina obwetaavu bungi naddala mu by'okusoma okubalabirira. Embeera yandibadde yaddeyaddeko singa bano babadde baganyirwa mu nteekateeka za gavumenti nga parish development model. Nteekateeka za gavumenti sinaakufuna empanirira. Baali baatuwandiika naye abamu tetwafuna chance efuna ssente ezo. Wabula oyinza okugamba nti bano tebakyaddamu kwekubagiza olw'okuganyulwa mu nteekateeka empya etuumiddwa Nakasongola Development Initiative okuyamba ku bantu bano okubaggya mu bwavu ng'ekulembeddwa Stephen Tiberondwa Bugingo. Abantu baffe bannamwandu, tunulidde abavubuka, tunulidde abakyala abalina abaana nga babaabwe tebabafaako. Mu nteekateeka eno amaka 350 gamaze okuweebwa enkoko ez'okulunda nga buli maka gayoba okusinziira ku busobozi. Twalaba nti ki ekiyinza okwanguyira omuntu okulunda nga y'enkoko nti ne n'omwana awaka asobola ogirabirira. Nsuubira okuba nga nfunye kapito egenda okutandika. Buli mwaka enkoko eziri mu kakadde kamu emitwalo 6 ze zigenda okugabibwa. Habat Kamoga, NTV ku ssaawa emu.